Dizamanya zetu sima polo halo dikaija kakubuzeko ate tandike program. Mikwano jaffe wetuli mbuambe nja watu wala mkisa guno kubala msa timuasi za mutia mikwano janga banonyeza kaka luka East Africa ina kuzo tuwa umula moro kungubaga nejo nafunya mkisa negata kwa kulembeza wala nitugenda okubanga tu signing ekitabo ekya Jacob Oulanyah era mbaka wange mwena musabidde tuwatuke wa mukama katonda mutegeeze fe ene ebintu si birungi kiwandise so ne mutegeeza era njya kwebaza ne mikwano gyaffe abo ku Dream Restaurant ewandegea agenda kuzoto kya tubuzaako kandi naina bona isa akawungezi nga omayo bakujukiza mwenkya bakusatu luso bayanyi tinkya bakusatu fe twakoze eki twatezedda naliko ne mitiana ne bangamba nti bagira bakusande nali ngenze okukyalira deputy speaker wa central division na FDC na nambuze shamimu n'abakulembeze baffe abalwadde walo nagenda mu famire y'omwami Kigundu mubraiza wa FDC yakwa ku accident muruka ne mutema nibageze bamuzaawo kisobo ngendo kutuko yo kusande gakuriko kusaba kwa pasa nganzi anti nangamba mukyala kuno tavaho kwa kulavira akati noza kandi mine mukyala Kigundu omwanadu abyejja konti bya mukyala Kigundu ne haja etwa jirafe twagenda yafana tugenda tupuza ku bantu be nibampe bibala ne banamitya nabo nokutwaliza wamu walomvuka bamwita wa si wakaima bamwita wanchima okay. Alizigoti atunda nyama ngamba tuberako okay. So mikwano gyaffe mwena abatavaako mutu wa amaanyi mwebalire ddala katukubaganya ebirowoozo ebirungi bafunye ebizibu ngere bya buliijo mugume haden okay. Abafunye ebirungi temweyibaala okay. Kale atusaba kusol TV bwetyo betandise program omubaka wa president wanatuukirira tujja kubanga tumukwanjulira era program egende maaso ekwajje olunaku olwokutaano wiiki ejja twategezeddwa nti omubiri gwa Oweekitiibwa Jacob Oulanyah olujja okusitulwa gutwalibwe ku kyalo gye bamuzaala Lagoli Omoro district naye ate njogedde wali nti budget oba embalirira eyamaziika ga abadde speaker eyogezza bannayuganda obwama obuwumbi obubiri mw'emitwalo mw'emiliyoni kikumi mwabaddemu aba APRC bano bebategeka omubiri n'okutegeka entambula yaagwo byonna ebyo mubadde mu budget obuwumbi 226 actually parliamentary group abo babadde baweereddwa obuwumbi 313 waliwo akakiiko kategeka ebyensimbi simanyi kano kwate kakola kyoba finance committee obuwumbi 248 million miliyoni 248 security ebyokwerinda obukadde 158 ne miliyoni 50 mafuta agagenda okozesebwa babadde bategeseeyo emiliyoni 124 ensimbi ezo nga bwe nkutegezeza ku social media n'awalala wonna ebigambo byadde bingi nnyo naye ate tujukire nti entegeka ng'eno eri muteeka era okusinziira ku Oweekitiibwa minister Babiri Emile Babalanda yagambye nti kino twakikoze olw'okubeera nti twagala kuwa omukulembeze bwaffe amaziika agajja mu kitiibwa kye kyekisooka ate n'agamba nti kiri ne muteeka bwe twakebedde ku teeka erya pensions parliamentary pensions act ligamba nti speaker bw'abanga afudde oba deputy speaker omusaala gwe ogw'omwaka bajja kubalirira ebitundu 3 ku 10 ebiva ku musaala ogwo ogw'omwaka be bigenda okutegeka amaziika ge naye bwe ogenda okubalabalamu bw'otyo ogenda okulaba nga lazima mulimu obulyawo ebitakwatagana kuba bwe obalabala obuwumbi bubiri mw'emitwalo mw'emiliyoni 10 mbwekyo kyekibe ye 30% ekitegeeza nti mu mwaka gumu speaker abeera afuna obuwumbi obugenda mu buwumbi musanvu n'ekitundu
ekisoboka kubanga te ekirowo ekyendowooza nti kyandibanga te ekisoboka oba oli awo tutandikira wenyini tuli wakati mukungubagane we tudda mu kudiskasinga bino kebira mpisa ambika ija yes bwe yali badde okusokera da yali president wange emakerere mu class ya fair masters of arts in economic policy management umuchara prosi na mpija kwari ndoza raka gaga budget ire budget ni abasabira umanyi budget zino ndegala kutegeza abazikola nti okusokera ddala zivumaganya abafu era abantu abamu mukuteso omukulowoza okwangu balowoza sente ezo ziyowa famire zoya afudde nenga bw'otunula kuno hote kuliko sente zikwasibwa muganda we mbwa spending eko era abazitematema bibazikola ki bebamanyi bwezi bazisasanya era fenna tutuziisa abafu babanga omufu wa miliyoni bibiri zibaga bibiri abiri mu mukaaga aba a plus yes miliyoni bibiri abiri mu mukaaga package erimu ki mu miliyoni ebibiri abiri mu mukaaga kubanga ffe tugimanyi nkola ya wano nti abantu sente baziisizaayo nabo ne bazikima oyinza okwesa miliyoni kikumi ngaliwo ensawo z'omuntu kyovala abantu abamu sente bazifuna ye ne zibaggwako kuba bw'otunuya mu kufa okufaanana bwe kuti nga gwe ofuna mu bufunyi kijja kuleetera abantu abaagala eggwanga lyabwe tutandika okulamanga Bishop Tutu Bishop Tutu bamuwa state barrio najja n'agamba nze saagala okuziika kwange kubeere kwa bbeeyi okusokera najja n'agamba nti yagana ne kesi olw'obutonde bw'ensi yahaya soka n'agamba njagala mugende katale mujeyo esanduku enaba si okubera ebbeeyi entono esinga okubera ebbeeyi entono katulina bw'otugamba ebbeeyi entono ya miliyoni kumi yana nayogera n'omuti gwa payini kakati ngeina kuba naye yamaliza nga bamukrime yes andi gye yagamba kuba wali wadde okutambuza omuki omufuba gutambuza kati wadde eze okuziika odawo gamba mbu okoze entaana ya sente bweziti naga nti aa ntize banjoke bagirevu gina okulanga abantu bamuziika tewenkana tayiro tojja tugamba mbu eyo entaana wagizimbisiza miliyoni zifaanana bwezito n'agamba bajjemu emmotoka zino zimotoka edi bajjemu bino n'aga nti aha fulaga eno ezo zo bazirekemu ez'okussa wansi kubanga zo teziriko sente neera oyinza okusaba n'ogenda obuuza ku bajeti ye South Africa ng'abantu abakeerangwa okwamusa okussa fulaga wakati nga bayinza ogaa buli omu yafunanga miliyoni nga kikumi era ngeri abanoonya okulya so katambi olaba omusajja yagezaako wambi okukola erinnya lye ng'abantu lakwa erinnya lye lye libeeramu olanyazi bajeti naye nga teri muganda we teri mukyala we teri wa luganda lwe ali na ku komiti ekwata ku sente kakano ojja n'otugamba finance komiti akakiiko k'ebyensi miliyoni ebibiri mwana mw'omunaana mu emitwalo nsanvu z'okutematema nti okuyinga kalukyera tubalebalemu naffe zisiga ba nenzijukira ekyamwamira tiifu bwe yagamba munga batemyetemye bajeti ya covid fenga tetufunyeemu okakana palamenti ewedde nga bajiwadde emiliyoni agaga naye nga kyava yayogera mu plenary kakati waliwo gye nagenze nendaba ng'eryo sente zibalemye n'okunnyonnyola waliwowaize nga abaana bakiwandiise ngatiwaguyes okutematemamu katono mangu nyo nembiro sitting and ushering miliyoni bbiri mu emitwalo kinaana sitting what sitting and ushering ku mukulu ogusookano ogusookera ddala emikolo giri gya mirundi ng'esatu okutuuza abantu abatuuza
Health service milioni 17 n'ekitundu. Ceremonies milioni 12.3. Ceremonies yeki. Protocol milioni 3 mitwalo. Kakati ceremony protocol. Tutamu nenda siku katabugasi byembuza. Ceremony mpole protocol yeki. Anti yebi. Protocol milioni 3 mitwalo nkaga. A plus service. Protocol mbuyanyo. A plus service. Nja tugene mpola. Mirenga musumba. Mirenga mukawo. Ugambi protocol. Omwechi basasuza. Bino bye muyenga. Kwe kugamba. Haba minister batu ula wali. Bano ba MP. Yeah. Bano ba achika. Ezo milioni ki? Mgena maso. Muyenga A plus funeral services mulundi gundi esoka package esoka milioni 75. Then kororo grounds jagenda okutwalibwa. Decoration milioni 8 mu mitwalo 9. Sitting and ushering milioni 8 mu mitwalo 10. Sitting and ushering. Bana batuuza abantu. Milioni 8 si wabyao kali. Ceremonies milioni 8 mu mitwalo. Then accreditation milioni 2 mu 6. Eyo kuwa abantu bukadi nti mumugendo okujja njagala kuboza njagala kuboza waliwo omuntu gwala yola kufa ngaliko taga mbugo your minister your MP bukadi accreditation bukadi ndo zoba zibera zibera mu workshops nibagama abayingira bebo kabe tukola kibe twagala kumufu baina abantu bagendo gamba nti bano bebalumiddwa bano balumiddwa pola bano balumiddwa nyo tumanye tuba classifying ne gune tags tugende maso waro construction wabagenda kuzimba chikololo milioni 19 sinyingi protocol milioni 19 first aid milioni 10 cheja 19 ya milioni 19 ye construction ifu mwaka wuzi tukiza construction of what finance subcommittee milioni 2 subcommittee hili enene nyo ya 2 health service omuli COVID-19 protocols milioni 9 publicity milioni 18 A plus era funeral services publicity publicity milioni 18 guba hakusa sura sente meka okumia kuzine nsonga A plus funeral services milioni 15 mwemu ekololo kumukolo gwe ekololo ngende maso tugenze omoro omoro no ya kaumbi kamu mitwalo 10 akubati dino kate matema ne milioni 10 nibagane bakagatao katike batemete mono decoration milioni 12 sitting and ushering milioni 18 mitwalo 7 ceremonies milioni 13 mitwalo 9 fuel and coordination milioni 12 munya construction milioni 3 protocol milioni 2 mitwalo 2 funeral services omoro bilioni 1.1 billion funeral services general milioni 1 mitwalo ndozo mwemuri ebyokulya nebirala byonna bwe bityo bilioni 1 mitwalo 10 kakati ku bwe bityo actually parliamentary group milioni 313 nebirala religious leaders abakulembeze b'eddiini milioni 11 head services milioni 3 munya byebyo omanyi gundi abangereza oluimba lwabwe olw'eggwanga bayita God Save the Queen tunavaano ndi nakubuulira lwaki baalutuma bwe batu kate neri abagamba wali tugambidde ddala naye ku papala lwomu nga lwogera ebifaanagana ku ebyo omukyala PS wa Health agambye tetulina ssente za kufuna basawo za kusasula basawo tuhaya tufuna okuba okusasula obo bayina waliwo naabo nebbaluwa nagirabyo yes naga tuhaya mo kaligere interesting tuhaya mo waliwo be bayimiriza ku mirimu ebbaluwa kakati nowandiika budget efaanana bwetyo gye mpulidde nti bagitemye mpulidde abakyali ku parliamentary group bagamba mbu sente zaabwe waliwo yasongeddemu emiliyoni esukka mu 5 ziba bagamba ki kyenne mu kugamba mu budget eyo eri abagenda okusasementi ku site abagenda okutandika ebizimbe yafunye milioni 5 milioni ki milioni 10 zebadde ngamba abantu nti okufa kwolanya kuina bingi byekutuyigiriza nti omuntu yagenda nakola campaign afuka chairman wena vice chairman wena arem omusimayi museki yatudde emirundi emeka narwana afuka MP womoro
simanyi oba abadde yasobodde n'okwebaza abalonzi. Nakola campaign yali esinga okubeera enkambwe nafuna obwa speaker natuuza entuule zitawera ki kumi. Ekyo kibayita omuntu wali badde okiyigiramu nti omuntu oyo bwe yanoonya ebifo ebyo yayitayagala kubituulamu kukola kisanja kye akimaleko. Bw'omala okimanya mbu yagala okukola ekisanja kye akimanyeko bwe tugamba NNC tesaana twemazaamu. Ngamba nnyo abantu nti nze mba nsaba Katonda sira kumusaba ssente. Musaba Katonda wange mpa amagezi ge wawa Sulemaani. Era olwo omuntu bw'aŋŋamba nti wakoze eky'obusiru mpulira obi mpulira nga njagala na kanti ndi musiru. Kitegeeza kalona kye musaba takimpa. Oli bw'aŋŋamba nti ndi mugezi nga nze mpisa emikono maaso ne Katonda weebale kye nakusaba okimpa. Maama wange bwe yali ansabira omukisa mu baana ba Yakobo yansabira gwa Joseph. Era kukola ki? Kuyamba kukwasizaako balala obayambe okubeera obulungi. So nti naye abalala ndoza beera basaba Katonda nga bagamba baga nti abantu basatu bagende wa Katonda. Omungereza omuzungu bwatukayo namugamba nti abo badde yakanyuka mange kindese wano zinjagala magezi nagamba nga kuwadde. Omuwarabu nagamba nti aha za magezi sige nkola ki sige neetaaga zimpa sente. Omuddugavu namubuuza ate kokokya nti zembadde mperekedde ku bano naavaayo buggo nakokagiro ndowooza. Mandela mu kitabo kye The Long Walk to Freedom ayombagana ne lecturer omuzungu ku university yali akola BA Bachelor of Arts in Arts. Bwamubuuza lecturer namugamba Mandela ku sente ku magezi ne sente olondawo ki? Nagamba nondawo sente. Namugamba oli musiru twayonawo endaga arode gamagezi ngalina kati kiri kyekikola ki kyekiddako. So okudda ku kino ekintu kyaffe ndi kino kissa ku bantu nga baavu mu mbeera gye balimu nga mukyatwala simanya parish modo nga mukkiriza nti abantu ebitundu ana ku buli kikumi bamala omwezi nga tebakutte ku ki ku siringi mwagala bayingiza mu ekonomi ya cash n'obawuliza bino kati abantu baleetera okuwalana no I'm telling you no. What the bana singa okirabamu engeri y'okwejalabya anti no asinze olanamo namo mwenyewe namo mukimanye nije muyita feedback aje muulira olego olaga nti ah munange bakoze bulungi oli kuwanga abasooka abantu baziise ne bagenda n'ezo companies boogerako ne balamuza amakesi ne bababulya n'ezi package package zili written kabuze no package zigenda mu sente ze ezenkana bwezi ti obungi pake abantu bamanyi mulo mulambo bwe gusigala mu funeral home gwa mitwalo 5 buli ki buli nako bwe zibwere nako 10 gaba mitwalo aga ne kisinzira mulambo ki mbo gwani no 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 bajisao e body bajita body budulu nako uno kati nda umewe ade ade ndimo kugamba no ndimo kugamba waliwe ebintu abannaffe bibali mu kukola nga bireetera omuntu okwetuga okwabika kyegambe de kukida kutandikidde Bishop Tutu. Bishop Tutu bwatayagala bintu bifaanana bwebiti kugenda kulinnya lye na describing okuzika kwe ndoza abantu abatulaba baagala okusigaza amannya gammwe mulaka ndoza obudde butuuse modifyinge obose ku ne rough budget iyo kuzika ko mbu kinoza sikyagala kino sikyagala kino sikyagala otherwise nti abali badde kati bacha discussing aligase nogambo ina kapeke na ulinde kuwalanya echecho nebwe kinakolebwa abantu basola kivako ano no no cyasanye kitibwa mu wiru zezo manya ah ye no ha no baba baziwa I've gone five baziwa we na government ya muzeyi akakati wale ali deep in tradition yes ah abo wulya ngo republic figure no ah Bishop Tutu tebachi goberera anti South Africa bali nyumu tradition ba no ndimo no no he was a religious person na ga banna nzimbarabi
nga maziga kagenze yoko nga alaba skande zigena maule kujanti sente mekeza yoro ezako eduako katika nona abadaru wani kwa kutani kukwe kule laba jetiza mwenga bacha no like uyuzo utawandika figures ne noja sketching yoyo ngabo wala gundi tutu ya gamu chino chijemu chino chijemu chino chijemu kakati bagenda bachijamu ngoine bwagala okubba it becomes modest nengi chiruki kabubi inti abantu tuba nenye okutege kwa okubira neda kakati olaba mumunzi baga nyo akati bogeno nyiga nyiga kulaga muli mokoro rugudo rugudo ru tebarogea directly ino barubika kuwa bea daiti bugina kuro rugudo wacha adu wakenti oke mkuzika kwa gundi tuafunye mchi urugudo aya mawe ya mzino sente mula kamwe muli ne sente ezili mkuzimbe nyumba yachi ya uchitimu yola nyerando oza nekipate chiruisa ya mfu batukenge nyumbe ya bange UPDF Felix Pidi ya kulachi ile ifana ya maso kukulaba mwija kutuwa nga vya njama mwuzia baka mtuwa mganda we kakati ewe tuwe tu ino kutuwa mfuka transparent waji tumanye mbuzinochi sente zikola kino naye bintu bino byesitaza bannansi bibaletera okulaba nti ne tugenda nga mu animal farm nti abakulembeze bagenda mu buyinza bo obulamu bwabwe butereere obwaffe nga tebukoze eki kati oba tokyali mukulembeze gwenyini oba wetaasa kati bwaddako na kino kyobadde oŋŋamba tukubaganyeeko ebirowoozo benefits ezifunibwa omuntu nga amaze okufa wana bade kubuza lightly tuliba mwa security bajimwa pakadi eh makao mkuru gate ko kusigala nga anti pakadi ko nga singa bakuwe emyaka chemanyi bwana kaija muteka muteka ebintu bino mwebiri anti amateka tugambe nti lwaki tebigobererwa nga bwebiri muteka linda ko wali Pensions, Parliamentary Pensions Act. Elambise bulungi nti speaker ne deputy speaker babanga afudde. Ebitundu asatu ku kikumi. Ebyomusala gwe ogumaka omulamba bibigenda okozesebwa mu teekateeka y'amaziika ge. Kyetugenderako baneda. Ndoza wandibadde ki? Ekibuzo. Bwe kibiranga tulabanga sente zo nyingi. Tubagamenti muziddemu muzitulemu muzikendezeeko wa muzongere. Neda kakali kuno okuziika tekuli mu parliament. Kuno okuziika kuri president's office no eketaringira gundi yona ari kale sawa zino ari kale sawa zino kuri utize ntuja kutuka tuzifumanye kwa baba abafiridwa sibi bali mukoteka teko kuzika kwabo ngate mulala ya teka teka eventually goli munda mawulire uja tuyamba ko mike ka ko jo tuandika kadako why mwimu yo why parliament did not organize the barrio akubandwa ja kagala kwa ndagira olutegeka lwarondebwa president yes ngarukulirwa ki organizing committee yes ngarukulirwa honorable minister yes nenga ate wali wadoloza cha president embo echa de kiduso kulonza speaker omupya ateketeko kuzika kwa munne nenga mbuye kimunoza mangu atuzo olukiiko olunamujukira kyoka ekyo kyade kikulu olukiiko olunamujukira so nti these number is no numbers ni muganti abantu gundi America ina eteka irigamba nti ba senators ne ba congressmen tebakole yo teka eri basa mu mbeera eyenjawulo ennyo n'abantu ba buliijo tewalati walikolanga nga mwe diringe libajja koti nilibajja ke bizibu nga mutebuja asakula bizibu bigena maso mugwanga nga atabalabi ulira hala mukole teka dinzo kwa likuwa waka leverage katono nengira kupinoli nti abantu anafanga wa mkwezi wa government mchara we anachimanga pension ye siwe chibera bajichima nuna achime chachi fenaga tukima pension yona inzo pa mitwale ebiri elie tano kumi kakade ngecho wechidi nenga sipe zola ganti nga ziringeza ganti omutu nga ringa banabata ava o you know mbua mutado classes ziringa babuzo zini basafs ngeri abalaba ino kuwela mwapa klasi nga balai wansi soti obutali bwenkanya obuli designed nga buteke teke mateka bubi eriye gwanga buletera abantu okuwalana
buligwa nanti abo yeah yeah eh the haves and have nots abaina na bataina abo against si we kana na okwera ba we obira system families abavu abibwaalo mfafude bebebikira na bebikira nabagaga bebikira bokka hega hatax na agenda muzawa bali basinkana mpake moka bakoleka convoy echo te kizimba gwanga amangola ngagaga ku Ukraine bagalumba no abanansi bonna na ade bweru badda barwane wabirawo ekintu ekibagatta nti tine gwanga nange ndifunamu ni oli bwawu yange gwanga lye waliwo emirambo egiremere mulako yeah tuzo tyo byule ngazene yeah. Zikoze eki zikoze eh waliwo abalemera ebweru iyo nade njogera ne mukwano gwange lawyer Ivan Boyer gil president we makerere waliwo musango njya gukunyumiza gutugezako okutwala mu court nawe nanyumiza omwala bana abali e Dubai yamukubira namuganga njagala kunyamba nyiza nobuta surao nebamutachi nafa nomulambo negulemo okola ki okomawo okudda so those things happen kakati bobalaba nga ate abatekewa mu buyinza bale tekubira nga abali mu farm abagamba nti embizi Zibazata gundi snobo eh mboba nyo amatanga abati bakola ki mbubaga nyo lokuwa bubu baino kubera na magezi baino kulya machi amaje yes that inequality tuino okulwana okulaba nga tujijjawo echo njagala kisababu lyo mwale kukulembeze obukulevo kwanti nze kwa nani mayi tugenda kubera no weekend go celebrating amsajja kati wa muteka musikano kati mpulide bajitemye ko milioni 7 olusanvu bati mikururiwa kubaze singo ngambye ndi abechika kusendeza okuzika bebagenda okukola wete siramu na traditional activities zo mutungo bwe ndi olabya danga abali e Kampala fe bamusiba matayi fe tugenda okukwata kasete katubere muki kati abantu bayitenga ku family age ha awo mufuba muziki sa sente ki ngolinga rooza mbwe ntana mwali ya sente ezo ekitali kitufu ezo sente banafeze mufana zo izagala okubagira ezibemazamu sente za kibi sente nfu sente zigenda tuletera obuzibu so mbasaba twekube mu mpulide bayinza okwogera okugitema 1 billion is very good singa zezi ko zisema budget 1 billion is fair enough ebyo nabyo nobirabe abafuna savya jakola buli omwa kole kubanga ngenda kuzika ngenda kuzikolanya nane ku budget ya mafuta kwende nedda sebo eri abantu bwe bagenda kuzika bwe dazi no budget fana bwezito ekitegeza governor bwe yafa zali zifana bwezito ne pa president wange ne secretary general bagende kabalo kuzika teri abawasendeza wote teri abawasendeza aki nti abantu nga balumiddwa omuntu nga akutte ku bantu ngolanya bantu baakutteko abantu bajja kujja naye akati botekawo element waliwo abafuna entambula gwokendeza n'abazisi nga buli omu alinda akasimu bamukubire nti emmotoka eri wano bosaba ebigambo byoyita quotation seko sente walala n'okulwesa abazisi abamu tebagenda bakkiriza kuyingira kuziika bagana ange bagenda kubakiriza okugenda okuziika mugende muziike nenga banaffe abawandika gine miwendo twebaza bannamuli okubijjayo era mbanya nono yagirikinze mu Gifune oyo yayagala banna Uganda yafanagana akalo ka video kinalabye muntu yasoo kampa nga bonyuma abantu katomutola nga sosi zo kataza kuwa sosi yo na kampa bwenaka opening au katono ninda wako budo nindo za ke Nigeria ni kuba saka mama unaka download kati banka lawa ku TV kabakaza nyange gwe ngamba eneza kumkutu kwa inga banna ineto ni omuntu yampa akantu kane nakusatu emabega mbadde na kone inga nzendo za temuli kantu ngoli atonyeza ku munne ebiki he oh amasanda ge sima sanda amoche jipira kati gwange lifane kati ababoche bipira ya ulirambo ina interest ze zoli nyeko abantu balowoozezza nnyo ku baana baabwe bokka nga balowooza ensi etandikira ku ye na baana be
twali tuwandi tusaininge gundi ye mirembe nga kaluka na kaka kwa kagenda tukali wakati mchalu mumba na ngamba nga isaba wandi suwe nare kaya jangosa ni bana ngenda kujja nga nayo gere bigambe ebirungi nga irabye ngendo kuogera bibisingye dalachi ebirungi nembagamba kye kijjawo emirembe kwa twagala kuli kuteeka obutese emirembe nembaga ekijjawo emirembe swaffe mu economics tugamba obutali bwenkanya mu ngabanya keke yebogaga byensi oli na awulira nga taliimu ali excluded kadala abalinga abayekera nemugambe era nga ni ku muzindaalo tubobo yagala ennyumba inungi buli omujja ayagala bobo yagala emmotoka ennyungi buli omujja ayagala bobo oloza square mile y'ettaka yentuufu omuntu okubeera nayo nga buli omu ajagala buli kimu bobo yagala omwana asome dollars 15 tosindika UPE 12 buli omu byakola ki byayagala kati abanawulidde ekisaasi omukyala wa dream yadangamba nti babuuse ne bakeera ababbi ne bagwa ogundi mu lujja lwabwe ni batemake namba ze motoka nayo gamba nti wereza sente mitwalo 10 ne baho akemu laga nti eri wali eri yongera ye 5 inayo ku sente ne bayongera balokuwa we namba za nti ekikoze sa abaana abo kwekoza nti mwe muri bagagga fede tuli so kada tena ono gobaita omugaggo wo kumpi nga naye atobyenga bo yalinga bo kati balowooza yomu kubali abalayi balowooza abagabanye kuzino sente so ndi mukwegaya nkyogera mutima mulungi bwe tuba twagala eggwanga ino itambule tutekemu okwagala kale kaije ndoze ensonga eyo tujja givaako olw'okubayira nti tuli wakati mukungu bagate kinyuma nnyo ate okubanga tutandika ate nenda mulimu ekyokuyiga tuboli awo tubeereko nebyetuyiga mu mbeera eno ate oba bajeti yabadde ya biliyoni biri ne miliyoni nga bina ate bwetumaze okwogera bitumaze okwogera n'okwemulugunya tene muganda kati tujikendezeza yino katujitadde ku biliyoni ne miliyoni olusambu ekitegeeza nti oba oli awo singa mwakirowoozeza ku nga bukyali kyadde kisoboka nenda singa bategedde nga bwegabe waka video kali yasobodde kakwata yabadde nabo enaga ne kino kisose yes nono yabadde nabo naga actually abantu abaliking ebintu bwe bityo bambi no abantu bakabera part kati, of that kati njagala kugamba nene be kuba mutima ne baga nedda kino kati njagala kugamba waluwa abakulembeza abamu abaana balaba endagaano y'amafuta ne bagibaleetera bagiriikinga eri amawulire waki bagise ku social media ensi egikole kyegirabe ate be baagiwa ne baddayo ate eri abaana ne bafiirwa emirimu gyabwe kati bayinza obutakumana kufiirwa emirimu gyabwe oluusi nga bayinza n'okufiirwa obulamu bwabwe kubanga erimu obuwaayiro obuli anti Ugandan kenti banange fe tubirabye so nti omuntu abambi nti abantu yoje nga bantu nti si buli omuntu ali mu government mubi waliwo ne information jola tukozesa wano tetujijja mu ggulu waliwo ajja n'ajigwa na kaija mwe mutuwogerera ate tetukyogeza twagala eggwanga libeere ki eddungi kale nga tugenda okuziika omuziga we gambye tiwenadde muwandiikako namwise kando in the wind ne muyite munyenye abantu gibali bagezaako okusiikiriza ebadde ekyalana okulaba nti erabika ebire bigigwako ate obudde bukeeredde ndoza wafiiridde kwe kumwana obubaka wegee bwe namuwadde nemugamba mpo genda otugambire katonda bwe omutuukako mugambe namugambye no byatulese abantu befe bikyali bubi kale tubebaze nnyo bannaffe abali ku Soul TV program omunye ku makya amayanze tusiima polo nze nsaba kansabe busabi nti kasitama atugambye nti kisoboka okwongera okukendeezaako era mwongere mukendeezeeko bwekiba nga kisoboka ate ezo zemutemyeko nze nsaba nti ate zidde obaoliawo awantu wetusobola okulaba nti lazima zigasiza kuba olwo n'okuzikendeeza obaoliawo nezitatuuka nezitekwa okutuuka oba nezitakola ate obaoliawo ekigasa kale kaija twogere ku mbeera ya Congo okwegatta ku East Africa nkikoze olw'okubeera nti kaija ali mutegeka ez'okugenda mu Parliament ya East Africa gyetumanyi nga East Africa Legislative Assembly olunaku lweggulo
ensi za omukago gwa East Africa omukaga zakanyiza era ne zaaniriza Congo DR Congo naye yegatte ku mukago ogwo kati no ekitegeeza nti ziweze ensi musanvu nambirira zezikola omukago gwa East African Community kaijja kyogereko mu ngeri jyagalo kyogerako mu ngeri yonna nenze ekyanumye ekyo kyokulabanga olwegula abantu bali mu duka ab'okumulirwano gwaffe eri Congo n'abantu ababunonya obundabunda abayise nga beyiwa mu ggwanga lyaffe Uganda neyazage neyazege mbadde ntera okuwa abantu ebyafaayo bya East African Community abasinga kuba bitali biwandike simanyi na lwaki East African Community waliwo abalowooza mu yatandika mu 2003 which is not true yali already weeri gundi olutalo lusematalo gwaggwa asooka mu 2018 Germany nga bagezaako gikakanya amaanyi bagijjako amatwale gaayo ereri mukutwali yaina baita Tanganyika natojigazeko Zanzibar ujigatako Zanzibar nefuka Tanzania ni bali wa Bungereza kitongole kya manga amagate bisere bakitanga the League of Nations kanti katugo Bungereza kanti go bolira bilia ni bajita mandate kati ngo Bungereza eina Uganda Protectorate neba ne Kenya Colony kanefuka mandate nevuma ne kat nezika nezwe kanega ne akatu zitambuzo otya ya nzichukiranga bajita German East Africa yes nanga akatu zitambuzo otya ne basawo ogundi bajita common service bureau okubaka ebintu bibakolira awamu planning ebiteseno regard hale tu planning buno bupismero bwaffe kwe kusoka kulaba nabera ogundi common currency bureau in the East Africa nabira wo East African Railway East African College yeri makere college efuka makere university chovola ba tuli mukulembeze wa East Africa yasomera ku makerere ne makere ya 1902 mwena yes anti anti service bureau okay. Tutandiko bikolira awamu ngabuli kimu chovola ba nti erabu bwegena negwa musamu noro chauli wa pensioners bayo wasobolanga mu na Uganda ogena okola ministry ye Kenya nga teri aganye nogera ki sokati ebwezo ensibwezo for independence niziraga ekintu kino kirungi ne bakisigaza bakoze ngudo bakoze biki bakoze amasoyo nti nga bakolya mu kebere research East African Bank Development Bank enojolaba wanonga ku Constitution Square yeri yao nebya ne babikolera wajja na mafuna East African Airways kati ne tambulira wamo kati bwetuuka musanvu era olwo obutama ya rusi na kirungi kya burungi bwayo enkwataganya politics waffe iyo kwejo kwenye mu bwenyomo negwa kati bayitawo emyaka mu 99 naga na ekintu kiri kyali kirungi okolera wamo ni bakiddama akulembeze ba Uganda gundi Museveni Moi ne I think was it Kikwete Mukapa yale Mukapa Mukapa ne begatta ne bagatu kitandike naga tujoba tujewo obukwakulizo obulemesa abantu bafu okutambula bwe tugatta population zaffe abantu bafu bafuke banyinga kikatala kagazi bwe baba bya bugagga nga baga mu East Africa muri mu amafuta muri mu kino nga oline waba investor nga kimuleta mangu utugire tukolera research politics tumukoleramu ebyenfuna tubikolere wamu tudemo kufuna nga yacho vaba balaho kugera ku market twina abantu milioni 2 olaga bwe kole kintu abantu milioni 2 mbafuna sente twina enkono mengazi bweti na ye ekintu ekyo abantu no lwete tekina labika bulungi politics ya singo okulabika buva ku summit nudake ya minister ne iyala tulina bidamu kuulira kuba abo bagamba standard gauge buli omu bamusindika genda kukola bibye kole ne uwe kakati Kenya nga bwe yali egirowoozako bwejagala n'egikola Tanzania fini tulabanga etagasa nitabako kyetukola etambula netambula mpola natuwa yatandikiddewa obuli amu na Uganda yatandikiddewa basasula abantu ewa abayiwegenda okuyita mpulira kakati bw'ogatta keno era mbadde njogeramu nga nyinyonyola abantu we East African nti katuba tuweze ensi musanvu
twajja tujigana wasoka na sisatu tugata ko Rwanda Burundi tugata ko sazaga akati ensi musanvu kati boba oina ensi musanvu awamu kajategeza area efunye nene nti bwa wakuzinira tocha ina strategies nti osobola okweyagala nga kibagenda nti Munnansi nga buli omuto chaina weba kubuuza kakati wakwambo ekizibu kyembadera ngamba nga tuchaina currencies musanvu Kongo kyekuletera ekuletera ensi esinga ebyobugagga mosi yonna yali bad opportunity ekuletera marketi y'abantu tubwo ina byokola byokolayo bwo ina byosubula obitunayo so echo Kongo ekikuletera eraje bade ngamanti iramuze mu kampeni yange ngamba twino okulwana okulaba nga East Africa tujifura ngeroza ku muntu tena bakuloza ku muntu tena bakuloza ku tena bakuloza ku wakale sala tugira tugira watu weza milioni ebisuke bikumwe bisatu yeah America ina milioni 13.5 soka tuba tuvuganya the population eyo kate ekyebuzibwa population eyo tujikoze saki ebyobugagaye tubikoze saki ekitugatta abana bya bufuzi si babafunamo Okuwa bosa kati mu Europe nti awatali milimu busai plus obusobola gundi zikuye kizagala kuziga sa ku European Union kulaba nti tujira leverage meko nti ekendeza ku buzibu nti nsobola genda wali eri bobo ine takanga liliko orutabazi na wakalu eden ugamba eri waguru genjo kuzimba naye akati bobaka dokato baziko kakolina oboka filamu kisabwe kugana wano nsobola kugunonya ogunonya ha gunonya wali eri era guni manifesto ya chengamba tujo restrictions okay obye bilemesa abantu tujo work permit nga permit yomuntu ye national ID mwegwanga nga batugamu South African wound passport nga bengenda kati ndi ku airport mbangende Kenya setaga visa ngenda ku airport nebaga national ID nebakonamu nintambula nengenda ebye tuina okola tuina okusawo research nga tumukolera wamu okay kuwa research okwera buli nsinga ekola iye ugenda kwesanga ba research director mwina musavu ekifo kyomu ezo sene zidukirawo ebintu ebyo twetaaga tubikolera wamu tukendeza sene zitukozesa tugarment projects ndibwe twagala gali ya muka tude twagala olugudo olingo lwetu la East Africa yaffe tuluzime tugembe lwetaaga sente meka tutandikira neno rujja gakira wano ebya abantu bajjo biwuliranga balako nezi mark East Africa buli omajja gamba nti omutemu agwa nkankoleki kangutekeyo olwe kizibu Uganda yediri ya Burundi mbutasa sura. Yes. Sisi wa banja. Fetu wali tulinga haba ETC. Kadifoto singo chikubile okube nduru. Ni ate wakutuka. Mbusente ezichitambuza. Burundi. Ye singo kubanjibwa. Uganda wanediri yao. Kenya lache ovula uliwa aliwa yombanga. Muna fetu wa galawa staff. Nga watu buza mbusente ezisa sura. Zigenda kuvawa. Au ensonyi nezitukwata muko kaija tumbe umbe tusibule kubanga akadde kafika weddeko nduza ngomba umba kunsonge neyo mukago nduza Munnansi kati andi badde akola kimuda chike myoka no enda Munnansi okuganyirwa mu ntege neda Munnansi ekizibu ayina okulwana okulaba nga anyonyola abakaba ba parliament batandika okulonda abakulembeze abagenda okuteesa ku nsonga badango kubanja okay. Ezibayamba okufunamu opportunities okay by the way the government creating an a community of opportunities nchungu omuntu wa amanya kino nkifunamu kali sibula tuve kompeo njaga okusibula mikwano jange tinsaba Katonda abankumire abakyanonyiza ine abambaka gwamanyi wa parliament mungambire nti kai jono ya sana okubera ombaka akikirira egwanga kubanga zingenda okubera people's MP kali Sol TV kuli era kujjo kusigala kuba Jeffrey Mgerwa atutwala mu kitundu ekibyemizanya mayinze tusima polo katubagalizo nakolunja tetudemo nakolencha musibe bulunji era mweraba.